Kale tukwaniriza ko nnyo mulungi atulaba wonna wosinze okubanga ate otulaba ku mikutu gyaffe gino ebiri ngeera we tubeera okulaba ng'ate tusosootola ensonga ez'enjawulo bingi nnyo ebyo byabibeera mu mawulire ne tugamba nti katwekuŋŋaanye ffe tuli baaluganda ono ye Nava ye Namatovu ate nze Yiga so ffe tulibanga bisula bulijjo nga tuŋŋambo n'okuyiga tubeeyeeyo na yesu munange otyo nenga tukwanirizaako nnyo ku YouTube channel zaffe zino ziri emikutu giri ebiri Flex Media Official ko Sunny Life Experience Uganda oli otya Asha Nava Namatovu munange bannange tubaniriza nnyo ku YouTube channel zaffe Flex Media ne Life Experience Uganda Flex Media Official bannaye amanya ne tobozi nza Asha Nava Namatovu bannaye muli mutya kansubire nti muli bulungi nnyo nyidira omanyi waliwo erinnya linnafunye ne ŋŋamba sulono we ndimugambako emboozi ku mboozi oba mboozi ku mboozi kugaiwa tuba mutabamiruka you know brand new mboozi ku mboozi banake wagawulidde agafudde ku kyaki bana ivaye yo abo bange bantu bange na yesu la sulontama abantu abo besigenda kuba ngandabira ddala baba kuba mbamanyi baliwa hey naye emboozi eyo webukeredde olunaku olwa kanje kuwambeko wadde gwagireesi otyo mbadde neebasa ekiruso bwa 11 esimu yange negira tulu naye oba meseji ya sente ngezo chekinga omusumba abalize nze bannaake ngezo okupenga attention to details nga ndabamu omukazi omunyarwanda ninga Ayo mchalo oyo siyo walu ligo twainangako rumors si bitufu anyway bino byonna bisobola okuba ebitufu ate bisobola okubeera nga si bitufu so byonna tubyogerako mu side zombi nituza tusokere ku kitufu ekitufu kiri ndi abantu bo babyogedde nti bitufu naye nga omanyi nagambako emabega ka awo nti okuyimirizaawo obuweereza mu Uganda wano kyekintu ekyasinze okubeera ekizibu kubanga abakulwanyisa babeera bangi ate babeera in wabula wabeera mu kyaki mwennyini wabula wabeera mu association ze mubeera wabula wabeera mu gavumenti wabula wabeera mu opposition so babeera bakulwanyisa mu buli ango yona yona naddala buli omusumba yonna buli wokola kyaki n'osowolayo omutwe n'oyagala ofuuke activist okitegeera obanga eyekubidde oba oliawe esaidi emu kati so bisobola okubanga bituufu ate bisobola okubanga si bituufu so ndowooza nti nno mu kaseera kano si bituufu kubanga pasita Bugingo tasobola kwenda kale asobola okwenda naye ate at least tasobola kwenda mu nnyenda ya kiseru bwetyo manyifu abasajja bafuna omukazi nga katugeze pasita Bugingo oyo yafuna omukyala Suzan Makula ne waaba ayenda si ye muntu ayinza okwendera ate wano mu Uganda abiteekamu asobola kugenda nga mu Dubai eyo oba Rwanda oba Kenya okitegeera byayagadde n'abikolera eyo naye wano mu Uganda nti pasita Bugingo ali mukwenda wano mu Uganda sisuubira ate pasita Bugingo tetumumanyi nnyo ng'omusajja omwenzi kubanga weyabeera n'omukyala oli omukulu maama waba gift Teddy Bugingo tetwawulirayo nnyo rangoze ezo nti ali wano okitegeekyawukana ku basumba abalala kubanga basumba babeera mu ebyo byabakazi bamukutte n'omukazi bikibiki wabitegeere byalinga olwakuba omufuti bamwogerako kibi naye byayiga bijjukira bulungi ebyo wali omusumba w'okusalama obimanyi bulungi nnyo bangi so baze balabikiramu ebyo ebintu byokuki ebyokwegadanga n'abakazi simanyi kati yeberese ku ndigaye so pasita Bugingo abadde tabiriiko nnyo at least tuyinza muvunaana kirala ndowooza naye ebyo ebintu by'okwenda n'abakazi ate nagenze okusoma sitoole eyo ng'agamba musimanyi obwenzi abukolera wano ku Kenlon Hotel neŋŋamba yawanerubaga balimba ate kati nze awo abantu abakolerawo obwenzi pasita Bugingo taliiko waliwo baminisita basatu bemmanyi at least eddako n'endala waliwo hoteeri endala eri wano najja nankumbi waliwo bahonalebo gireke tujogera so era baliwo bahonalebo nabo bakolerawo nnyo obwenzi bagendawo keka hideout kaabwe ngimanyi ogitegedde naye nno mwatu teikubye nnyo linnya kiri awo naye nungi munda eyo engeri gyeva ku kkubo mita zinga lusanvu kati abantu bagala nyo ka hideout akwe bagala nyo bintu byakwerabisa nze nagendayo naye nasanga baministers nga nasanga waliwo minisita yawummula waliyo ne vice president yawummula
ne mini wayo ne honalibo we machi ndiye na abeerawo nnyo nabalala ne nga buli wo mulaba abeerawo ne kichala chanjawulo okitegeera so eyo eyawe namasuba neyo kenon nayo bantu bagenda yo nnyo waliwo bemmanyi nze gyebakolera holiday nze waliwo bemmanyi nga bo bagenda yo eranga nabanoonyereza ke kimala but at least kube nnina Pastor Rose yasibujingo taliko naye ngawe nkugamenti abamulwanyisa bangi mu kaseera kano olw'okuba nti yafuna omukyala omulungi omukyala ategeera omukyala ategeera ate abantu balina okukitegeera nti Pastor Bujingo oyo kuba yafuna omukyala Susan Makula obulamu bwe bwakyuka nnyo bwakyukamu naye agatambula agagamba mbu kyanga ate byavaayo tetweyongerangako kintu kirala balimba kiriwa kyalagako tetunazimba Chachi okuzimba chachi. Mani chachi ngeyo Pentagon. Nsubi ya niyo tebajizimbira lunako lumu. Ba ingini ya itaga ba chibi. Bintu binji bi itaga. Nebi inji biya muga seko. Kwa chiteka binji biya muga seko. Ebitali mukamera. Nebi tali mukamera. Bale binji. Okay. Nye kati ngao manyi inti bagoba agulina. I know. Bagoba agulina. Ate pastor yu ne mchale ya ababa luwa njisabanji. Ngataba luwa njisabamu bali bakozi. Okay. Bali bakoze ku TV ye oba ku radio ze. Okitegera nga bamu banyigolo okuba Susan yazze mu system. Okitegera. Teyabayisa bubi. Yes bafuna mu kasajja. Just ebyo ebibeerawo ku mulibu kubanga Susan ye yali managing as I think yali oba music director something. Ku radio ne TV. Ku radio ne TV. Kati ndoza bamu bazimba lwaki ono mukazi azze atututeka kalimu bichi bichi. Nini notamanya nti ate oli mukyala bosi azze ku managing abintu by'abaana be. Ate bosi gwayagala. Gwayagala. So anyway baba lwanyisa bangi newe nga bibawo nga bakola obwenzi buli muntu alina choice wakya abayenda ku muntu naye omukazi gwe nalabye oyibanga bituufu obufumbo makulu ayinza obutasigaza amanyi abaana beeyo babamaliridde anyway katusabe biri mu ŋŋambo naye omuwala nze namulabye ne ŋŋamba biri mumbu owaaye wabitegedde buluno namulabye sebo yeewozezaako naye anko yeekaza yeekazizza amaziga nga kulukuta body language nga kyeyogera kirala yasuse nadduke wa taata we n'atuwaabira ayise nkubuge yamukubidde akasimu namuga buluno oliwa Pulido omukazi akugobye. Ani data ngenda kujja nkugamba ebitufu. Gamba za mutufu gali ntio omukazi yango basema ina jali. Ni babiyogera ko naye bulu nchanyiza okumugamba muganda wange. Asoke okay, esonyo omuko bino ebintu bya kamera. Oyo mwana jafuna obuzibu by the way abantu balawange ebyokusaga. Na jafuna obuzibu. Nze namulabye nga abali okumpi bamubulire. Era kandi basobola kumuli bobagala ku provinga point. Tebaina kibagenda proving ane kirala sulu akankubire baye nabade najaga notandika nacho program ngetandika bagamba teweta ba mu mazina ganchima ngatuyagala michira kukola chi kukuonako so Bruno oli mu media buli muntu sawa zinatunulide gwe afokasinze kugwa mayo gaina tambira ku sife kawa nababiyogera ko bantu banje TikTok everywhere bona babiyogera ko newe sonywe media so ate kamera obanze nze abantu era nze ngamba gamba nafuna omukisa n'onjogerako n'omuwala oyo kiki kinambulira buli kimu yagamba ne message tugenda giteeka waawo Bruno kaageza nakwate kubona genda mawulire ngenda kuvaayo nange njogereke eri eggwanga kati awo tutunke titi tutati sokati bino benela Bruno byatandise okwogera mbwa omukazi uyu tuli bulungi kati abantu bamugamba kali tuwayo video nga muli bulungi Obe chifana nji. Bode nangwe jeyogera chila nawe chiyogera. Amazima agatufu kati nzeka nkubuli amazima agatufu gali nti. Bruno. Bruno beti. Tamanyi tedi na solo wali. Nze manyi nzeka. Ndoza nawe na uchimanyi iku. Kata kunonya kari ya. Sagara nonye kuwa nze njoke. Nze nkola biange ngao wa mauli. Ngao wa mauli. No wa information. So. Bruno. Ave mauli de. Asokadeko bali you know setback ba pressure ate ye wale nyuba nabantu abagamba asimani tugenda masaka kubanja bintu bichi manyi bamukubide simu okuva kubuko na mugamba owange bichi bye mugambe yo mukomawo kubanja bintu manyi eri kubuko abade bela likiridde okuswala okitegera okuswala Nibamuyisa mwaka simu. Nga Bruno. Bitulabe ku mauli ebitufu mugenda kujja masaka kubanja bintu. Nakati nga twamulya. Nkoko y'omuko twajirya. Nyama yagenda. Tanka omwana yajikuba oluyi etonya. Entebe. So, family yabadde yeeraliikiridde naye
Bino ndoza bya just bya social trending buzz like tetuge teri agenda Masaka kubanja bintu. Kubanga singa tubali tuli bakugenda kubanja bintu buluno yandi bada tukulembera bakugenda kubanja ebintu naye iyo wabanga agame yalaga mugumunyo ndinza asigenda Masaka kubanja bintu kati fetu batugenda nga bani abanako abazibu ba online in laws katugendele watata wa buluto ganti watata watadi naso tugaye sebo mulangira ife timwebani fabazo kubanja ebintu bintu chi nandi twaleta wano omuwala n'agenda ewa nga sfete tubamanyi mu famire so singa Bruno yabadde atukulembedde kyandibadde kikola amakulu ne Bruno alaga alioke no alioke era omukyala bakyali wamu tebali wamu ekyo kyonkyo wakanya ensi yonna ekimanyi tebali wamu kubanze nja mugamba nsi wabaka kasanti bali wamu era ffe waba yagala tunaabe mu ngalo bekwateko ka video nga bali bombe niyo ka video kali kayinza okuba kazibu at least ekifaananyi abakole live oba kole live ku TikTok eyo live omanye eyinza okuba emitwalo n'emitwalo mu Uganda wano mu ssaawa zino nasolo nalabikira mu live ya Bruno Bet ngoba abana esimanyi nakuma ali wakwasi abantu bamanyi social media zinengeri gye zitambula abantu bamanyi mawulire naso lwakonze yambulokinze naye singa mbadde nsobola okuba nga nkyamu yinako access nandibadde omugambo manyi Bet vayo jo ani mpozi ate kikulu omusajja ye Bet omukazi enasolo bimbuzaabuza bannange jaje yalimuwa ate tulyejjangako omwana wange nisigaze ng'ekijjukizo munnange kati awo we tuli naye singa nasolo yabadde teyambulokinze nandibadde muwa ku magezi muka kati omanyi sisita vayo sooka oveeyo ko tukole ku nsasagiro labikirako mu vidiyo nga Bruno mwali kolayo live kola yola ivwe mweso kebeleke mitwalo chikumi ku Facebook Google alala following o maji obofunyao tola bantu ali mitwalo musanvu naye nga gunde ye weda ayinzo kuli nyaka kadde sebi wa bantu follow mama nyako bana mwagale byono kati aba bagenda kati faba tadde ye mbozi baba genda tukuba mayinja Allah tuba tunadawa watu wanga bantu aba wadde amawulira go vulimba tuba tugenda naye nga mazama tofu gali nti omwala ali wano nyanama alinyanama Bruno alibwa kaliga kati basobola kwatagana kama nina jali msajwa wadaki nina yugede kone mkwadu kwa Bruno Betty sebu watu Julius yali saba testi wo mkulu ugu nangama mnae sizi faya msajja mmuleke kwa muganda wafe nange ningamba ye mfachi no msajja sika maulire ningamba wa msajja kamuleke aine mbeda jayitamu etali nnungi na ye bajja kwetereza mpola tulabe ekida station yabadde ki wale yagambe yafuka di kula wa ku TikTok bali station daba video ze zakola ku TikTok sizitegeera bintu zaamu obabu yagenda ku cheyo bulamu ne butabuka muko wale ona yagambye mbuva amuloga ku bayuganda ngamba kitufu station ti bamuloga ku bayuganda edogo lili nyonyonyi ati station ina bajja benga bamuloga nyo yaina bajja be omuba omamita bana abasajja bazana waliwo nti oli gundi bana abasajja be yalinga ayagala bana bakitaka kitaka Fred kitaka kagundi busuwa bana nena be mitwalo oyo mubiru kana omusajja omubiru yalaga wa abasi mubiru siri mwerabira yagala nabbe mitwalo bajja aliena 10 wane gundi wane kitemu ekitebi ekitebi abasi mubiru wane wayo sabala nzola basula sicha yagala basajja babera biza kwa basajja batuswaza abantu baga ebana fe nga kuswaze mitwalo 10 agenda kubira station sina munange ndi kuwewole basajja nabye mitwalo 10 ku mobile money habasi mubiru ensete eri kusonyiwa ne station basajja tebamutambulira bulungi okuva ku sechewa sechewa tayina chi yafuna mu station okujja ko luyimba va kubagalana totekayo kigambo kyogwe eruyimba lokalo yafuna mugundi munjogere nyango otegeza kisula tayina chi yamufuna naloba ndi station gun na yabo na abona sechewa yakamulokola concert ojuka nti waliyo abantu bajja bambi bamuwagira bia kekayima bia yayimba ja kusenji nga atamidde bitya alanga kirabu ali kule ate mtu wa kirabu mtu wa kirabu ele mabega kawe twali twali tumubuze why banonga bagwawo olwebirala gala gwowe kumyotya naga tubiriko
Tubiriko. Nesi bine bia manji. Kwenze bia. Bali kubuto notodo. Hali kukunairo. Anya muenda. Na kuimba mbu vama mjuki zabu zi yoga hey. Wangi. Vama mga saa zige ndo kuwela tano chitunuga wangi. Sho yo. Wacho jirekele haba yae vajitaguli. Sho yani yangi. Tiye. Ndi balabe bategeze. Agendo kuja stage yenu ya tunudeno. Bana imuwe kunairo. Kirabu. Ya kunairo. Kirabu. Kirabu. Eh. Kirabu. Naye batake. Nenga bani. Ya, yawasa no mukazi anyway, family sagala jigenda. So. Yawasa akachala kalabambi ka. Kanuka Sophie bambi. Mm, kamubereda. Bambi kamubereda kamukakamuza lyo baba na basatu kati. Kamuza ida bana basatu. Ndoza balinga mu bana baba basatu. Mm. Nkamanyi ka kakachala. Kalwa ni ntalo ku social media. Kalwa no lutalo. Mm. Kalwano olutalo bannange era twali kuteboye ne sheri matovu ne tugamba owa ye twanjulira omukyala aliwa mama miraka aliwa nganti tulie na majega waga ne yamuleta yagira naga bannaye mama miraka naye yali nyasere na rasaja anti wakati so ya seche waliwe yali ajitadde mu sente mukyala weyo bungereza naye bane sula bali tutuza mu kiga aga katonda mugulo fira mitoke kyagonja sula muwagizi yes, no muwagizi wasa efani mbadde manyi ah nedda mm. Naye ngabannange Treasureland International Safaris batwala abantu ebwe bali batya ba Treasureland International Safaris wanga bali ku Freedom City Kontebe Road yawe seguku ku kigende katale okay. Kumwelele complex awo first floor bo bafunye goyagala genda campinga oyagala kukolera ku visa process simanyi passport ya gani wetota wana oyagala ku booking ira hotel genda ku Treasureland International Safaris wali eri esego kukigenda ekatalao okay. Bagenda kuwa bakola ko kunsongeze ezo kutambula wali abantu bagezeza ako ku visa simenja bagenda bagana na yeno yaze kumala nsonga baba kuwa visa basoka kuteka mu wali mu search engine gwani nze asha nava na matovu abali etera kati ya basi mu biro sola genda Canada erwa mitwale 10 eh yandi wate kamu wali eri abasi mu biro nga data ja yabbe mitwale 10 ekitemu ekitebi era ne bamutwala na asula yo ku poli kao cancelled watageda agachaliwo hani na mulindwa ne bayombe ne kezi bayombe ne berangira biti ne mbuka yes, izavuma ne da kezi gwe manyi mbuka izavuma zula tomuweleza kuba chaliwo kezi tavuma kezi simanyi bono kezi tasola kutema muti kwa today mbanga yava wano ya obulamu yabutandikira na mulindwa Ani na mulindo atukira donizera. Ebintu bya byebweru we bitu bya kweyamba yamba. Berangi debit. Kezi ngalangira na mulindo. Yevu myoni na mkola. Nedda banange. Era mwenyokere sawe na mulindo ali mazika. Agamba neju sona kuna naleta kezi wangi. Banange nedda sisubira nedda na mulindo wange. Kubula kubula mwana kwesi tukira. Kubula na mulindo yo wengabi. Tayinza banange. Bale kabalimba. Okuja ku ngandabye. Ani alimba. Ngandabye nalabiko kine kine kisiya zinga che kibiyogera che kimulavu. Kine kine kiri landa. Ngachigamba bera bayombye biti biti. Berangi de. Bana ni namulindwa siye muntu ayomba. Olaba ni uyalinga chakola ku mulimu awu ngaba mulwanyisa nnyo. Nenga tayomba. Ngatayomba akoma mukuseka. Ngatayomba. Ndayomba bambi namulindwa. Bali muluma nakole chi. Akolechi kubanga ye ebintu byo kuloga tabimanyi tabimanyi na mulindo wange na mulindo wange si sula era ku mulimo aba mulwanyisa nyunga abani bamwetera amalogo waliwe bamwetera omutwanga babu yategera tanti bamuloga iba yabira banga atia musa muganda babi sula amanyi by then yali avuge mutuka ye guno mu kusika akaji vitizi kuba kalika vitizi kana akaji kusika akaji nga taxi yali paso Probox oba yali paso yali Probox kali kama tukakatondo tono musaja kyamwa one yamulangira ku Facebook bireke byo ateka tutwagala kumanya na mulindwa ya abana ne dance sinza kuberano ku camera ne kuba omwana watu kugula watweddiranga bi ngabi terwana na ngabi tuli bazukulu bansamba nyaino no nange ninga tebayinza kulwana bubayo mbi ko kati kezi achetaganyo na mulindwa milundi 10 kaisi ya koze mbubi kwa na mwendo bambi na laba tute tute baganda hivyo naba singa ni mwganda kituwa hitu nonye bambi tuwa mwulaba alo wala mwganda yali abuze utisatu mabege omulenzi ni tunonya nonya nyowa nane tutimba ni tumulaba na alabika so kaisi wabanga yafunye muko abo baluganda wabanga wafunye muko butakanya binzo kuba ebye emirimu ne sechiwa kuba kaisi bangamba yafuna omulimu omulungi ogumusasula
namulindwa yolude kati abulayo kufuka mutuze byonna byagwa ali kugoba ku papa waka ayinza nokudda omwaka ogujja najja nadda nakole amanyi wegombo oyo tugenda kwesimba ogwo tobimanyi namulindwa kutidde namba chama dusa gomba east Uman emu pigomba nge mu America nkomewo Uganda nesimbe o kugambi mu bulambu bwensenu you have to try all like olabanze mba ologeza ko bichi ngamba ate wano bandi bwe nentu namulindwa agenda kulya akalulu wa people power ajakali. Agenda kali akalulu ajakali kugene ne wana batali ku ground kasaba namu signing sawali yelize form na signing anti agenda kwesimbawo abantu tunalonde ekifananyi niwana bali eri bwetu wana kuma okulayira abantu chamujukira na mulindwa ye birungi byakola mu Uganda wano bisobola kusanguka okati achuka eno sura yakola ki yakola kiru yazina na mulindwa wange nedda tomuyingira oyina mulindwa tumwetaga nnyo era fa bayine subire okugenda kebo edu na mulindwa tumwetaga nnyo mumwetagira dala nnyo I know munange yeno mbadde ngenda kunyumeza ki toko kinjukire wali wali omuyibi gwetwala oli afuka ku buliri gwe mbadde ngenda kunyumeza ne chikunawo mpugula nnyo kana don't tutembe abanna mulindwa omuyimbi ali ku salama lo bya afuka ku buliri omukazi amukoye amukoye buli kasero omukazi yayani kebi kunta Nee sula kwa gamba buli lwezi ano bibo byanse ko byendeta nze na ni ngamba ni kakati wachi tibakulise wachi tibakulisa amazi ge kitoke ngo chali muto ninga wachi bakunywesa amazi ge kitoke ni bakulisa egundi oyono yali njanzi ndi akunyemeza sitole nga tuvude anaka akuba obusimu nyabo enama suba wali akuba obusimu afuka kubuliri choke ekinyumira story iyo njimanyi ko by the way no true story nyebya dala pata tuwaliza nze kitofu kubanange naye yakunyaga oh waje banange yee msajja muwisa bwo namuwala namuga manze gola banali nyugunya nengamba iyo muyimbi omuyimbi omulamba ne weyogera konti nali nyugunya waje leka abantu bashitambuze bako yana yali asika busimu wali ere na masuba kuma mukwana akwana yeso mambu yali Mbukati kati ekyo kuchogera nga kiki kyagezaako kutumatiza yali nnyugunya kati yaterera yalokoka yaterera yalokoka banango bagamba batya kitaterera waliwe ekigambo ne Satan talokoka Satan talokoka baye pastor bujingu yatiro kyogera omuntu yenanga aliko omubbi kale sometimes nyinzo okubanga nina kyenina nechuuka okitegeera waliwe soso yate kuchusa waliwe mbeerezi kuchusa nayo Ate katondo no tali anguze achali wa manyi Gunedi yalokose kati nzija kweche chicho distant talokoka sitani yalokose no muve ku ebye byedda sitani talokoka alimba Gunedi yalokose namla ku gundi alimba ku house of bajita bate ya pastor ya pastor kayanja ene nansa ne wa pastor bugembe bajita church house njera bide yagenze nayimba nakayimba alimba yagenze lwa sande lwabadde lwa sande pastor bugemba abayita kusanga yalokose nze ngeri ngeri namulabinga yagenda na ngeri namulabinga akube tendo gune yalokose mayi gune bagenda mulondi gumene bataddaye mayi gune yabonye bonye mu simuno wali une kizibwe cha mutuka ke mabega kao bamukwata wala mpe chikomera ku lwentebe sina bashoga mami boka gochimanyo gochimanyo oyo musajjo oyo guru nedi ochimanyo yali houseboy wa big eye shigo ndaka tunda muguru nga yakole wadoni nga yayoze mureka za big eye yanaza abana badoni zera bade ngenda kugama anti big eye ina kusende zituka kwecho iva kuyebi tuma big eye bali bamu wasiza doni zera no yali mu bufumbo otiteka akakondi yali mu bufumbo mbuza munange nga oyo do oyo yani oyo twatogera ko Deu sindugwa gulunedi nga yayoze gamanyaga matofu muganda deu sindugwa munenga yayoze muruka za big eye nga bumanyi buno bwana obuto bugundi genda wali gero te chapati tunywele ku chai ke kaduka genda yoze muruka ya daddy ke kaduka baba bali basula wana olaka ku kisawe cha messi ne machindi ku kisawe cha messi nokirirawo wansa imabega wote kirabawo okirira kati awo gamakayo bali babeda sokati wali one studio Wala bakola studio bajitoba bantu records bantu studio bantu something bantu entero jira bakugunda kati yao eche chikomera chali cha donizera sima ya oba yali apangisao ne basokeriru wafu ku nyumba za yige nyingi mu kirundu zone yao
we bali babera kati we bavaawo ne baloka badde wali eliye machindi nga nze nagende wa big eye nali ngeze mukola ko interview way back and was I think it was 2015 ne sanga yo grenade ne bali koko go twagaza chi nawe oleka ndano oleka ndano oleka ndano chiche nyo wamamba de nkugamba baba Bruno yajisinde simanyi wamamba de nkugamba Donizera nga yalabirira abaana nga kana kato nnyowe katika small boy naye kati grune naye mwana oyo engeri yawukuko manya abakazi bamuwukula engeri yawukula naapika ekifuba naapika omutwe naageja nawanvu mu myaka ejo nalabika ndo goyo mwana yali takwatibwako oyo ani grune grune anti yali agundi binemere bya gym bajita batye emere eh neri wanvu ya ne asokafuna height naageje ekifuba e na apikolo butone ruderi simoro tami kino kyaberanga ayambadde ko mpale yo kanagiranda pa e sabu ato bwaba nabayo naleke chifuba anko ro twagazachi acha bakaza bakade bagale ebyo fe bashuga e bashuga jajja sina mami jajja baba bagale ebyo naye ku redo ranye taroza bakaza abalwanyi alwanyi kati yadira muko na yalo koke talo koke kuba byakoze binje ebikolobero kati abula chimukufuka muchupa mugundi mbuga yali amusanti ate yali ani mbuga ati agende yozagende zo safari ze agende okudda nga yefulukuta nga ali kuvivi yani mama nedda sichogedde nze lekato ntuza ndigambo eh eh hey olomo kazi nze mmotya nyuma ndekaba echichigwe urde kibi urde yozivi yani eh na yo grenade wekoze ebintu echiche nga ali mukweta wira mukoze eh atino yale agala nyune banna mwando tumanyi AK47 we yafa uyo mukazi go yaleka magi chiwesi na longo yagende wasegu yafa izo labadabo muchamu nayo naduka yo yali wa grenade era yakaba nyuga dugu grenade amu amulesewo nanga ne bananga tewandi baddegwe gu nga mita no guru Guru te wane baddegwe nondeka ho nyabo nyabo nalongolela mukutudo omutima yeta mwandu katina atesegwe ya musula odda seguya faizo labadaba omuchamu yadukadda labadaba yadukadda yali akoyo kumoze sebintu laba nono anti chamu jja kuno labadaba genda kumuyamba ko nga small boy ye wakeri ebungereza nibakola kolawe emikolo nga baba lampapula nalongo muwe kunamba yoli seka Hey, nkwagadde kakati ayagala kugenda ebwetu bizo zigobye ko ziganye oyi bizo bikufukide bizibu kobera sheka shirafu dembe bwave waseka shirafu de ku Treasureland safari sheka shirafu kitambu yes yes ali ku 070M 7 mukaga 3 mukubire ko kati asoma dua nako samaziga rukia ne Qur'an Oyo akomye. Bien la ngaba nabagendo tuwa sente babaitani Treasureland International Safaris. Kakati katenze kambalange. Balange. Mukwane kwange gwali eyo. Oyagala visa processing. Omanyi kye kintu kya sinzo kubere kize mu Uganda. Processing a visa. Bakusaba background chibichi. Bakusaba simanyi ebya banka. Banka statement tobina kati banaffe bana ba Treasureland nibyo naba bikolerako bulungi nnyo. Air ticketing bakugulya ne ticket. Ochitegera nogenda mu naye nkoko gwe bane nkoko etufukide ekizibu wama ba Treasureland bwendiko bakufunira passport bagobera ku passport gwayagala okufuna asylum ogende ogamba nti bane nze politics nalimpagira omuntu wati kakati government enjijanya okufuna gundi political asylum munsi yonna ba Treasureland bajja kwanga ati bakikolerako obwe oliyeyo munsi ezebwe ngayala kujja mu Uganda kulambula zi Maxon Falls weko atiba na Treasureland abakufunira bakubukira hotel ne lodge nebintu ebirala bingi nnyo mukwano gwange bapangisa na mamotoka weyagala genda kulaba ku mazike mu Windy Forest yagenda Maxon Falls yagenda sese eyo musese eyo kalanga la uwa weko atiba no Treasureland international safaris enamba zaabwe basanga wali lisegu ku Katale Road mwerere complex first floor room M2 016 opposite Shell Katale kakati namba ya simu yino eri 07 09 11 12 22 beko ate katikati togenda sigala chechimu manager na simbwa lina yachikwasaganya ye operations manager byonna yabikwasaganya yes kakati malizi za tuve wano oh wash toyina waliwo baliwo waliolanga abayitabani yuko ni consult azungu mwa
wano. Toi naka papula kabwe. Siri naka papula kabwe. Hei, wajia kugoba. Munange, tumaliriza. Tumaliriza. Mbolo zizigwa zocha. Nenga bayi kwa niba nonye kuba kuzimbile nyumba kwa agalo kuzimba. Landi dodi olebuka na wapangi. Sasi manyona nsumbu atagala kusasa. Kwasa yuko niba genda kuba kuyamba ko. Bulunji nyo oyagala kuzimbile nyumba. Sagala kulebuka na wano mazimba. Bagenda kuba sementi. Ebyo nabi kwasa yuko ni mkwano bagenda kuba kuyamba ko. Seka wafe mosembi ya yoto sebe. Kale wote utambude unakuluwa lero. Nsembi yone seka shilafu dembe. Kwa inebi zoebye nja ulo. Wala kugenda kubu edu vizo jugo abana ebimbe bibakuba genda washeka shirafu demba kusomere kudua bwagoba chogoba nga tekitambula akasente lokafuna nokateka munsawo tekatula mu kakati mukwano gwango lote biro te byenti soloto gudde munyanja lota amazike ga kugoba ebyo na sheka shirafu akusomera dua no terera 0 msambu mukaga asatu msambu 10 emu sheka shirafu dembe genda akusomere kudua bukimu kiterere twine chivulu ne professor Jimmy Buwembo ambe ku sente agenda kuwa sente ero luvano wendaga enaku zomezi nga 10 msambu agasti tugenda buwambo mchisawe. Yes. Yeah, tugenda buwambo mchisawe. Bamu ita Professor Jimmy Buwembo wa Buwembo Events. Akulete David Utalo Mulavu Commissioner. Yes. Tugenda kubera ne Mary Butter. Tugenda kubera ne Kalo Nantongo. Na bayimbi abalala banji nyo mukwano gwange. Kale tubereyo fena. Inakuzomeze nga 17 August okuyingira mutwalo nebiri awe buwambo mchisawe. Buwembo agabudde wa Professor Jimmy Buwembo Buwembo Events. Yes. Kale tusinkaneyo.